Omusajja alina akasumuluzo akatini gwe mulamwa gw'olwaleero. Omusajja alina akasumuluzo akatini. Kale ne waba asobola ozina naye nga kasumuluzo tekasobola mazisa mukazi kankyogere bwe ntyo. Akola atya omukyala okumala? Akola atya mukazi we okumumazisa? Omusajja alina akasumuluzo akatono. Nze nabagamba akuba owo okuba owumbawumba era nange nkuba mpumbawumba mpola mpola ngera akuba owange. Pozisiyo sigenda beerabira oba kemba jjukizaamu kesigenda kwera kati manyinza okkerabira mu maaso eyo oba luusi nga sikabagambye kengenda sookerako then tulabe ebintu ebirala. Sigenda kwerabira mbagambanga buli lunaku era kibagambanga nti tuyina eddagala. Tuyina eddagala ery'omu kisenge eri abakyala n'abaami. Kikola derivale wonna w'oli. Oli wa ddembe okopa ku nnamba zaffe ezo n'otukubirako ne tubeera nga tukutaasa. Tusobola okujja w'oli wabulawo oba osobodde osobola naawe okujja we tuli n'otunnyonnyola ki kizibu ki ky'olina ne tulaba engeri gye tusobola okukola ki okukwasaganyaamu. Okitegeera? Kakati ekiriwo nti omusajja alina akasumuluzo akatini oba akasolo akatono. Oyinza nze kumbuza akasumuluzo ke kaki oba akasolo akatono. Akola atya okumazisa omukazi? Akola atya? Amwalumaasa amumazisa? Amwekulukunyako mpaka? Akola atya? Byebintu bye tugenda okwewa ku magezi olwaleero ate tulabe tutya bwe tugenda okuba nga tukola ki nga tuyambagana. Bwe ntyo amannya gange nze senga wa mwejeni kaomera. Kaakati omusajja alina akasumuluzo akatono. Mu butuufu akola atya? Oza n'okasanga oluusi nga kati nina okuyima nga tekayima. Naye akola atya okumazisa omukyala? Tulaba nti asobola omulumansinga, asobola omukwata ku bbeere, asobola omuweeweetako buli wamu, asobola okimanyi buli muntu alina awantu awava obwagazi. Asobola omumanya nti omukyala wange wano wewava obwagazi, nti oba we mulumansinga afuna obwagazi, oba we mukwata ku bbeere afuna obwagazi, ne bwe mukwata wano asobola okukola ki? Asobola okumala. Tulaba nti osobola omugwa ebbakuli. Nanti osobola omugwa ebbakuli n'omuyonkayonka ku nfuli ezo. Tulaba nti osobola omuyisaako olulimi. Tulaba nti osobola okumunuunako wano nga onfumitako wano akagalo wansi nsi mu kasolo. Ebintu ebyo bwe bityo tulaba nga bisobola okukola ki? Okukola. Kati katwewa amagezi gano. Omusajja alina akasumuluzo akatono. Tukoze tutya okulaba nga tumutaasa? Omusajja alina akasumuluzo akatini olina omukyala. Mukyala wo akwagala yagumira ekizibu kyo. Naye nawe muyambe obeere ng'osobola okukola ki? Okumumazisa. Oleme kulwaza mwana w'abendi mugongo nti gunnuma agende mulwere bamukebere nti amazzi alina mangi nnyo ku ki? Ku mugongo. Ate n'omukyala naawe yamba omwami wo owakasumuluzo akatini kuba naye alina amazzi. Naye omuyambe asobole okumala. Okitegeera? Tukoze tutya? Tomumma kasolo tekuba tomuwulira akantu katini nnyo. Bw'aba nga w'asobola okumalira muwe. Aleme genda mu ddwaliro ate olwedde akulinako omukyala akuwa ekyokulya n'ekyokunywa akulabiridde bulungi olabika bulungi naye nga tokola ki? Tosobodde mmutaasa. Kwekyo ekizibu kubanga kirwaza nti ne batubawadda n'ebitanda olw'amazzi awo nga gayitusussa obungi ku mugongo. Kaakati omwami butya bw'ogenda okukola omumazisa omukyala ono? Omukyala ono muwe obudde. Omukyala ono muwe obudde. Sooka omukolera obuntu obumuleeta mu muudu nga tonnamutwalana mu kisenge muzina. Musooke mukole obuntuntu obuleeta omuntu mu muudu obuleeta omukwano. Muteekewo enkolagana awo ey'amaanyi ennyo. Okitegeera? Mugenda otuuka mu kisenge eri nga mu butuufu omukyala yakoze ki? Yayidde.
ate gwoyina ekizibu kyo. Omukyalo ono mulumansinge. Omukyalo ono oba omanyi awava obwagazi, oba ku bbeere, oba mu maviivi, oba mukwata kasolo, bikole, oba musika ku nfuli nga wava obwagazi, webikole, ajja kumala. Omukyalo ono osobola omunuunako. Mukyala muyonjo yeefaako, talinaamu kasu, ki ekikulemesa omugwa ebbakuli? Osobola omunuunako. Nenze ekitu kyendaba ekisobola okumazisa amangu omukyala oyo. Osobola omunuunako nfuli wano, ate nga tolumya. Kyekiri kye nabanga nimwantu abanuuna obubi enfuli, bazinuuna bazisikambula, bazikola batya. Munuune ku nfuli wano mpola mpola, then okwate akagalo ko kano aka wakati kano, okamuyiseko wansi wano ku musino wano. Kitegeerange ne w'omunuuna nga wano w'okamuyisaako. Agenda kukola ki? Agenda kumala. Omukyala oyo aba ajja kumala. Era okamuyisaako mpola mpola waneeno waneeno, omuyisaawo akagalo mpola mpola, omuyisaawo akagalo mpola mpola, ngeno omunuuna ku nfuli wo, omunuuna ku nfuli wo, muweweteko ku bbeere mpola mpola, nga era omuntu ali mulaavu. Muno muteeke mu muudu. Omukola ebintu ebyo mpola mpola, okitegeera? Kubanga naawe kyemmanya dde olina akasumuluzo kati ninaawe oyagala. Naye ate gwe osobola omuzina n'akasumuluzo akatini akaka akatini n'omala. Okitegeera? Naye kati bala ye tannamala lwa nsonga tomutuuka. Okitegeera? Kati ogenda ku nekiro kisobola okuyambira nno ddala nnyo n'okuuma amakaago. Ogenda osobola okukwata omukyalo oyo n'omuwewetako bulungi nnyo, n'omuwa obudde, n'omukwata ku bbeere, n'omukwata wa, n'okkirira mpola mpola, n'omuwewetako ku kundi, n'okkirira mpola mpola, n'omugwa ku bbakuli. N'omunuuna ku nfuli ezo, n'omunuuna, osobola n'omuzinisaako olulimi. Osobola n'omuzinisaako olulimi. N'omunuuna ku nfuli nga bwe wetaano wansi ku musina, bwe wetaano wansi ku musina, bwe wetaano wansi ku musina akagalo. Ogenda okugira nga ng'omukyala oyo amaze. So nno bintu nabitono nnyo. Si bingi nnyo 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 nti ntuumu nnyingi nnyo egenda kutuula awo nedda. Bintu bitono nnyo ebisobola omumazisa oyo omukyala wo. Bintu byangu nnyo ebisobola omumazisa. Just kumuwa budde, kakeya, n'ekyokukolwa kye nkugambye ekikolwa. Kyoyina okukola. Bw'oba olina naawe obukodyo obulala bw'osobola okwongeramu, osobola okwongeramu naye nga n'ekyo ekintu ky'amaanyi nnyo ate kyanguya omukyala okukola ki? Omukyala okumala. Naye omukyala bagenda kukola ekintu ekyo olina okuba ng'oli muyonjo. Muno tamunuunisa busolo bukyafu. Muno tamuwa mana nkyafu. Tomunuunisa kamana kakyafu. Yonje mana yo. Banenge yonja essowaani yo, ebirenge erabika bulungi. Ne munnaabe nga yeegomba ogiriirako. Yonja ebitundu bye eby'ekyama. Leka kuzika. Omuntu obulwa ne bwayisa olulimi. Oba waayisa akasolo byabe nga bimusala. Weerongoose bulungi ng'omukyala naaba. Buli w'ogenda emmanju eri gundi waffe eri naaba. Naabako emisana, amu oba wanabye emisana, oba wanabye, oluusi olumu yanabye ekiro n'asulawo n'asiibawo nga bw'atyo bw'ali. N'oyambala akapale okuva bakambadde ku makya mpaka obudde okuza bw'ogenda mu toyi bw'odda, bw'ogenda mu biyigo bw'odda, tonnakyusa kapale ako. Ogenze omaze owadde munne akasolo anoone. Okitegeera? Ng'olowooza empale eno olowooza ogiggyamu ewunya etya? Wagisuzeemu? Oba wakedde ku makya jjambala ogisiibyemu obudde bwonna. Temuwa bannammwe ebintu bikyafu. Temuwa bannammwe ebintu bikyafu, temulwaza bannammwe. Temulwaza bannammwe, temubawa bintu bikyafu. Mwerongooseeko ng'abakyala. Mwerongooseeko abakyala, mwetereze. Nammwe abaami kiri buli sayidi, nammwe mwerongooseeko. Mwerongoozeera muno mu mbala kasooza mmwe muno muwunya. Abasajja abatali batayiire mulongoose emikira gyammwe. Muleme kukwata bongo, muleme kukwata buwunga. Abakyala muleme okukwata bongo wansi eyo. Nze ekyobuyonjo nja kiremerako era nja kukibagambanga buli lwe nnaakola ki?
buli lwonajja kubanga obuyonjo kintu kikolo bana omuntu omukyafu tabeerekana ye muno wamusanga muyonjo omukyafu waza kale mulongoose ebintu byammwe muwa abaami bammwe ebintu ebiki ebintu ebirungi pozi sigenda kwerabira nino njagala mba era mbajjukiza nga buli lunaku nakati era njagala mbasaba mumpa omukisa okubajjukiza tetuyina eddagala tuyina eddagala ery'enfuli tuyina eddagala ery'amazzi eddagala ery'ebbugumu eddagala lingi lye tuyina erikuta ebikwatagana mu kisenge ekyo kuwooma matama kikyotayina kikyoera kyofuna tenfulisera enfuli zange zaako nasenga siina matama tuyina eddagala erigezza emikira tuyina eddagala erigezza emmana kwa gawuni natuka kumana nga si yakunoonya bunoonya nga sitekaitika nga emuwasa n'appetite okukwata kwa nga tekaitika nga lubalaza bwe kati tuyina eddagala erigezza emisino tuyina eddagala erisika enfuli tuyina eddagala erigezza emikira abaami buli sayizi gy'oyagala mwefeeko nammwe muzine bannammwe mubamazise muno omutuuke awalina otuukibwa wali omanyi omusajja abakuzinana wakona wali walumaaluma mune kyokka tewanyuma obenga omutuukawo munno tuyina eddagala eryongera ku sayizi abaami mututuukirire tosirikire eyo ennamba z'essimu zeezo eziyitawaawo osobola okukozesa ennamba z'essimu ezo n'otukubya tukola delivery wonna wonna w'oli tusobola okusanzaawo eddagala lyaffe wonna w'oli tusobola okusanzaawo eddagala lyaffe n'oba ate ng'osobola okukola ki osobola okwetaasa oba n'ojja n'otutuukira n'otubuulira ekizibu kyo ne tubeera nga tusobola okukola ki tusobola okutaasa era n'empunzika nga mbagamba nti obuyonjo nsonga nkulu okwefaako nsonga nkulu sigadde yenzese ngaamwe jeni omubwati kawomera mpozi njogero bajjukiza nti tuyina masaagi tukola masaagi abakyala mwagala nnyo ka masaagi kano ak'omu bisambi tukola masaagi tuyina abaana ab'obuwala tuyina abaana ab'obulenzi kutandikira ku myaka 18 okwambuka waggulu omukyala oyagala mwami yabakolako masaagi oba mukyala munno nabo tubalina omwami oyagala omwana w'obuwala anakolako masaagi bulungi nnyo nabo bonna tukolaki tubalina nti tuyina eddagala ery'omukisenge tuyina eddagala ery'omukisenge tusika enfuli tuyina eddagala ly'amazzi tuyina eddagala ery'amaanyi g'ekisajja nga omwami oli eyo obulamu amaanyi gwe gamba nti nnyima bwengwa sisobola zina bulungi mukazi tuyina eddagala ery'amaanyi g'ekisajja tuyina eddagala eryongeza ku sayizi ku musajja tukola delivery oba weetaaza eddagala wonna woosobodde kutuusaako oba ozze osobola okujja n'otunyonnyola ekizibu kyo ne tukola ki ne tubeera nga tukutaasa tusangibwa wano bweyogerere kumpi nnyo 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 enamba y'essimu eri 0705 76 70 63 oba osindikidde message ku WhatsApp nembeera nga sobodde kuddamu osobola okunkubira direct bw'obanga olina business.